oluvannyuma lwa pasto david kiganda okudda ku butaka olunaku lw'eggulu ng'ava ku mu ggwanga lya bungereza ategesezza ng'ekiseera bwe kituuse ensonga yebisiyaga okubwa kakalulu k'ekikungu kiganda agamba nti ensonga eno erudde nga eruumya bannansi emitwe era ng'esaana okutunulwamu obunnambiro bayise referandam weabanga bo tebasobola kiyimiriramu barwaninga referandam fe cac ezitusobole oku siponsalinga nsobole okukuŋŋaanya caki zona zonna ne tufandinga badgeti eyalefurendamu mu ggwanga lino okwebuuza ku bannayuganda mwagala ebisiyaga oba temubyagala tebalowolezamu ebyo byali fulendamu beekube ku pulezidenti museveni eyagamba ababaka ba abasinga obungi eteeka ebyetteeka eryo babimaamaki amazzi kyenna jjukira nti oluvannyuma lwa paalamenti okuyisa etteeka erikugira abaliba ebisiyaga waliwo ekibinja ky'abannayuganda baddukira mu kooti etaputase mateeka era gye byaggwera ngaetteeka lino ligobeddwa kiganda alumbi ababaka ba palamenti ku kyayise okulemererwa okutuukiriza obuvunanyizibwa bwabwe kakati twandyagadde okumanya kola muen bajigulawa kola muen tupangisa mpangise tujyimpooti nga kuva japaani tujijja china kolamu siben tekolebwa bantu betwalonda newagenda mu paalamenti ate nga tubasasula buli mwezi waliwo omwezi gwe basobola okutusonyiwa nebatagutusasuza twakola neusan ababaka abasoba mub205 atugambate ino likomo muddio muulu aatintemb okusaba spiika olkusa okukomyawo etee lino mu ddiro era nelumuwebwa naye wakati awo baatiwafuukidde minista ono gye buvuddeko bannansi mu ggwanga lya bungereza baamukuba olube nga bamulanga okuwakanya ebisi yaga mu uganda batulumba nbako noisi nnene tisaalikyalidde bungereza bampita omubuulizi manya abuulira ebikyawa ategezezza nga byabuulira bwe biri mu kitabo ekitukuvu nga nalole ekyo kiba kikyamu abantu okumukazaako obusosoze mwenu bayibuli mwe muli ebyawandiikibwa ebiraga nti ebisiyaga katonda yabigaana bayibuli gye baaleeta ate tebannaleetayo ndala akubiriza abalonzi okussa ku nninga banna bya bufuzi ku nsonga eno ekiseera ky'okuwenjaakalubwe kinaba kituuse ate tebigenda kuba bigambo olina tulaga manifesito empandiike tinze owano wenyimiridde buli anaayogeza ebirimi tolina akalulukaffe kiganda yakumiw lunaku lweggulu era ngaenkuyanja y'abantu yeyeye ekuksaawo ekyennyonyi entebwe okumwaniriza julias sncandua ntv